It is the final channel B in the no. Ngabuli jotu kutusaka mauli okweto lole gwanga Uganda. Waweru nemi rirwano. Era, Karo Kasita. Yemuyimbi, yabade. Yemuyimbi akola mauli reka social media. Ovanywa rukuwe ranga yazinide e Sudani. Bwatyo enviri nezimuva kumutwe. Enviri, oba, wigi. Wigi ziba enviri. Kade chiwanyi nechimuva kumutwe. Kuba ono gambe enviri nezimuva kumutwe. Bainzo lowoza zizi. Echiwani chechi wigi nechimuva kumutwe. Akatambi akatambula karaga Karo Kasita nga echiwanyi chimuva kumutwe. Wabula neyekaza na akazako. Abamu bagamba, yabadde sitanti ya yagadde maulire. Abane bagamba, ntichila bika ebyaddala kyamuvuddeko. Na ye, si asoso kuvivwako enviri kumutwe, obe chiwani che kumutwe, mwana muwala, Spicy Diana, na ye bitero kumuvako kumutwe. Abayimbi abasinga bambala wigi kubanga, chiba chizibu okuchuse enviri kubulirugoye. So bafuna wigi ezeze bei, ino tojiraba wigi noloza ya gumu chitundu. Wigi ezo zitera kubira mubu kadde bubiri, kakadde kamu, kubate kadde wambu, bajoza boza neddao. Kati ye yabadde emuva ku mutwe ke katambi akatambula kanga kuterewo nawo kalabe. Katucha alimu Krismasi, abantu banywe debia, nebatuka embo kujita engwa. Era waliwo mukuru wano akatambina engabu okalaba. Ayagala kufuna angato ye na ye, bia yafuse bia. Nyongere chupa, awe tuwabade akatambikako. Nekundi mia panzi fundi mcho. Pumbe mtu pala nanti, ngupa la floka. Anyway, tetusobola kuva ku mauli onako olwalero nga tetukwadde omukulu Jemba omusomi w'ebirango ekayunga eyo. Mukulu atrendinga nnyo nti ye mu kusoma ebirango ku bafu yeekansa. Kankuweko mukulu Jemba engeri gy'akolamu emirimu gye gombulire obaddala musajja agwanidde okubeera superstar omanyi Uganda bagamba Uganda olemwa kati sebo omusomi w'ebirango yeyetiseka internet fe tetugenda kubeera awo nga tetulina kitrendinga n'abeekayunga nabo bafunyeeyo sita juzi baali bennaasana kati bagambye beekayunga be baliko nnaku ziri be Masaka. Katukuwe kayunga yerese musomi. Nene kayunga baddeko ninakwede. Ninakwede na ya wadde tatuli bulungi. Na ye ila kankuwa mukulu Jemba omusomi w'ebirango. Kukubela unga azika. Urobu manjiri kumpe kwezi wadiko. Yoreche kontifisa. Wango mtumu wakaba death hakine. Death is inevitable. Okufa heka. Yoreche nange nda kufa. Sente zikoma. Yorela umu. Yoreche mundishirize, nga mulichomba tu seko, ya mulijo. Ya batu gambe, nishigoyote batu gambe chiyara. Yomukua wanga wanda Afrika. Ya batu akura Afrika kara akuzi, Afrika kara yetu, ere chukuyo, usoga omku, ina chabari kete, hapana, mtu ya batu mchaka zeki. Ya mkare vya mbu. Ya Yongera bwongezi kujukiza nda mawega nungu naka kutusiwa kwa Mconnect Properties Uganda Limited baka furuwa Barrio Estate wano mugwanga Uganda. Bali na QR code akukeka bakola wako kwa otunuzamu bwoti esimu yo notunuzamu kamera yesimu yo. Noba angomanya details hizo na ezikwata ku Mconnect Properties Uganda Limited. Banono badiringa mu byataka, oyagala poloti mu Kampala Metropolitan Area, oyagala farmland, oyagala nyumba, plani ya mayumba, oyagala chapa. Tukira banaffe esimu zirabawo wansi ku flyer abakubireko. Era gowe na aina account mu bank, abaina Central Land Project,
genda yo osonge busonzi ku poloti jo yagala edde manyago bajikwase banka gobengo sasula banka paka omalayo echapa chidirawo mu manyago Centerland project yeyo kwetyo kwekola. It is the final channel sija suka wano enabansigazayo ko budde anja kukuba mukoraga naye nga sina genda katikiro yavuddeyo na agamba anti no basegirinya obakubijambya bye Masaka yetaaga okunnyonnyolako ensenyonnyolwe kidala ekyaliwo mu biseera ebyo era abakulu bano waki basibiddwa ebbanga eddene nnyo ndowooza ebyo nabyo nja bikuwaawo maaso naye kati kankwongereko raga tubenga wetutyo tumalako omwaka mpola mpola njagala okwebaza mwe mwenna abamperekerako abankwatirako mu kugenda okuwa omukyalo oli owa Sophie Children's Care Foundation Christmas gye nabasuubiza mu ngeri enjawulo njagala kwebaza Penity Jan webale nnyo Olivia Nakonde webale nnyo DJ Famous webale nnyo Roda webale nnyo Miss Evelyn webale nnyo Bizonto Comedy webale nnyo kunkwatirako Calvin Kayanja webale nnyo kunkwatirako wamu n'omukulu wasajja ow'omu America eyo omukulu wasajja Massachusetts we wangamba webale nnyo muzeeyi wasajja mwena mwena abankwatirako mu ngeri emobe endala n'abawagizi ba The Final Channel mwena mbebaza mu ngeri enjawulo omwaka guno twagumazeeko manyi tutera okukola eyo Happy Faces Give a Smile Project buli mwaka nga guggwako eyo nayo yawedde mwebale kunkwatirako butaswala at least buli weweyama n'otuukiriza credit oba ogifuna njagala bebaza mwena mu ngeri enjawulo by the way okuwagira The Final Channel tulina emitwalo 13 era nembasaba tweyongere okusubscribinga okomentinga okulaikinga n'okulaba n'okulaba ddala n'obulango tobubuuka tweyongeremuko ku maanyi ag'enjawulo basponsa affe twatambula nabo omwaka gwonna kuno kwaliko Dreamline Pictures 256 Dreamline omukulu Mugisha yambulako naye simanyi wa joli Home Connect Properties Uganda Limited abo tukyali nabo Ke Garden Grove College Buddo nawe twatambula nawe era ndowooza katuddamu okusoma tujja kuddamu tukole webatta ekonomi eyo nawe batuta tuddemu tukole mbeebaza nnyo bannaaye mu ngeri enjawulo ey'okuwagira The Final Channel neza nerongo omuntu It is The Final Channel B in the know we out. Janero Nei ani komoma Zekuwanjaulo Zayinjini zakola Ezangendia Zekuwanjaulo Ezangendia Zekuwanjaulo Ezangendia Zekuwanjaulo Katuwele zolu chupa Kela kumacha nenzi nonya Nusuko nusu nenzi konganya Waziwele chibala nenumba Dise kumaso wa mono mubiri That's why wenzi for nanzi namu Ze wenzi for nanzi namu Ze wenzi for nanzi namu That's why Zodiaco zezizo Tali muka kaligenda na senteze Nati kwezi dia kwezi ruma yetuke Uho zikola wama baka ya wezi weranga masawa Zekuwanjaulo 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 Zayinjini zakola Ezangendia Zekuwanjaulo Ezangendia Zekuwanjaulo Ezangendia Zekuwanjaulo Katuwele zabu chupa Mampeche ndiandia kuzange Nduyo zange manji gange Dukanya kola mukame zijia kula Bowe nuku zikumula That's why wenze for nanzi namu Ze wenze for nanzi namu Ze wenze for nanzi namu That's why Zodiaco zezizo Asimidosi kola kugenza mulamu Ze kanzirie deli azintuma Mukama katonda ye yange mulira Ze kuwanja ulo Ze kuwanja ulo Zekuwanjaulo